wandi kemi tungo commentinga wano, that's okay. You can use your words. You so name into your intimidation, maybe you can tell you to satisfy man. Nemuka, Bojano Yogera Cucino, Bovero Girachino, in fact, of sensing them to siding and above to Jacobum, being to sing off Wanga to take it. We are well equipped beyond even the level. You also look to Tamania. We are beyond equipped for that. Katosola kujja ebera mbigamba abantu be mutisatisa abalala you know ba wananchi abawansi ne katosola kubera una ambera ina jisola kutekawo kati kuli mtu ayogera tusagala kutula be face tusobola kubera nga sharing ideas wetu tuchatesa na tetuina levels of intimidation buli omaulize munne ngaba machua yes sebo mbadde nsiri semu sebo osobola kubera nga onyonyole ensonga esinga okuba enkulu kuzokuwa kusaidi yonange ya zi ulira Bwana Kibedi yes sebo Bwana Kibedi ngena kusababambi ompe mwaka nizipi usiru wanukuvuma siwa nukuisa mungu ndi gari na yen nukulabi yekwe mungu jiwera gogo yoga ato sirika nye sirika ngena sirika zolo wangu ngena kuda mungu njaka na kuulisiza nange Mwemba cheta kukuda mwuzi remo ruvanyuma. Ne hata eruda, siza inu baka ubuwamanyi uguli yao. Sina baka ubuwamanyi uguli yao. Kuja kuchenye yao gamba, buwana penge penge. Ito mwami yoyo, gundi Jones Chibarama, mwite. Mutufu ubaka wango usingira dala. Ita John Chibarama, yee, toba nakatengo, mwite. Kakati sebo mwana Kibedi. Akola mwenye uwe mwacho mwami lwenye nina upita sebo. Katengo. Neda. John Chibarama. Uno kwa hali kuno uwe da komenti nga agamati. Uina katengo. Rwajito mwita. Mwiti. Kupa mwune. Wano tulimbu yaku uje. Tulimbu yaku uwanyi sebo. Akame nina katengo. Akola mwenye mwacho. Yejo. Neda John ya agamati. Uina katengo. Yensu wajito mwita. Mwite nga mwumpise. Kwa mwumanyi ye. Nata mwite. Ayagala kuogela kono uwe. Nwe mtu uwe. Enu. Kakati. Kati. Bwana Kibedi. Mwuna ye. Ensonga zo. Nzimu na ye. Enugule eno programu jigude mbugwi. Saaji tandi kideko. Nzindi kilifu kanga ve. Fese yange yino. Oyo mwana we katwe. Akugambye nti yewa wali. Ogambye jao face yo munda nge fava mute tuina mkatengo. Tetuina mkatengo. Face yangu ino jiraba. Mwabali mchintu. Mche nyumilizamu. Nabichi. Ironze ngena Uganda. Ngena Uganda. Nemo nage. Tuuka wali wani kuchisawe. Mweba na febe bachi beli. Ne the likes bichi. Ogambye. Pakula kwa yugira chino. Kuluwache ogamba botuka wali kukukua airport. Why are you driving me to the airport? Ina freedom ya movement hiyo. Oli violent mani. Oli msaji ali violent. Oli wafujo. Mbamanafi. Mulu wazanti NC yafe. Makaga mwagu waka. NC yafe mwaji disa. Sembuza bubuza. Oli wafujo. Atentia. Si wafu. Lwachi owera likiru. Lwachi onga mbambu botuka kwe ya poti. Nino kumanya mbo tu. Say why should I know? Ngoza mwati. Ati munaye. Okuwa gira president Chagulanyi. Oba nupu. Gwafu kamusango. Ani ya kugambia guli msango. Soko lindeko. Onsonyi wa. Walibango ingi de monsonga zino. Ngato uliteje wichivude. Osanze tulekana no mami abadeko. Sipe chiri. Kojo mgezi. Umusanzeko ye. Kujo mkezi musanzeko. Yes, umami ya zeko. Umuli devulu unja abada yogera. Musanzeko kujo mkezi. Umami ya zeko. Umuli devulu unji. Umami ya zeko umuli de. Ono, uweka tuwe. Yes. Uweka tuwe. Uweka tuwe kugamba. Yes, sebo. Muri. Ande ewe katuwe boba ulimbifana njibuwa utionze tone taka. Nengu muna ye. Kupata muna ye. Wena Kibedi. Adi made kugambi ndi.
soko ofisirike muko katono mpisewe nsonga ya ati ongezo kungamba ebintu byotandi senso nyiwa at times bitu leading okuddamu ogezo ogambye mbutuka kwa airport oyagala kinze nze sikwetaga kwa nze you don't need me to be at the airport wetaga kuyingira nogena nola abantu bo okujja kongo ogamba oja ne bomu oja kutega bomu oja kola chi ebyo bijjo kubira suspicious nga balina kukwata neze sinza kukwata gotimu ni mugwangi nedda chemba dentegeza chibadini chemba dentegeza chibadini te eriyo abatali mukatengo nakamu bwekati which is nze okay nze nze omu kubogezi abogezi benchuka chuka nwanku badenti okay. sina namba nga yekolera which is Nemunangi, nkera kumacha wano, neninyenyo nyange, nengenda. Kati ndabo omuntu asinikira kama nye kuchisawe wali. Kwa munai, chiche simanyi. Gwebundi gwe. Kati, wabade wako tisiza mbu, olokuba olimogezi wa chivina, oina vyo tambu zana, vyo kolambu, wunatuka kusayi baje kugano kujia kula babe wa mubu kule mirimu jio. Abana bafemu wamba bachi. Yeah. Ani aba? Abana ba ba ateka ti nisibu kankukuli kwenye musoga ateka ti gwe na basoga wa nungu mba ina kuwa ti mpalana mchala wange wa musoga mchala wange wa musoga kati wa mchai ateka mchala na ajache mchala na kai ni wawo gundi tukai ya ukanyi Maya ukanye kubyabufuzi ngaina cha side jagwa aina byawagira Kanada si byabufuzi si byabufuzi naye byanzo okay tegede kati ndebulusoga mbudu musoga mbade mutwalanga mukodomi wange kitegera ate bantu mwe muri bayigi bantu mwe muri bayigi irize muri bayigi zenyo ne ate Uyinzo kupela ngoo ni mwigilizi. Mbutufunga kari wasoma. Ne mwana. Mbutani kukubikuru mwagwa. Ate vikuvamu sivu ya mwigilizi. Evi kuvamu sivu ya magezi. Nga gubiyo. Kutegira. Ngachi chenjo gede. Gubiyo gira. Ngachi. Kwanga bionjo gira vyo ulira. Ngachi. Jakola chona cho gojako gabi na biyogedi ah nze ekisingo bukuru ekirundi olimogezi wachi olimolinda ko waliwo ngambye olimogezi wachi bina olimogezi wachi bina si kitegedde banaye osoba kunyamba ko kubanga olabika oli kulembeze joli eyo munange nedda nze sina kifo chonna chonna mu kibina cha nupu sina kifo chonna ne ndimwagizi oba ndimulonzi dako boyise kati gwe weyise mulonde omukolo gwabaddeyo wasanyuse nawe wagenze n'osanyukira ko bakwano bone mikwano kakati ekikuyi sizo obubi kiki kakati sebo bwana Kibedi ne bwana Penge bwana Kibedi ne bwana Penge wano wendi singa kuvenia alien skin yabadijo ntambule dachika satu bantu sebo ne sagenze okay sagenze kati atengo oyo mwana oyo alien skin manya mwana wa ghetto bichichi te omwana oyo mwana tagamba nga konti wagundi wa people power obanti wa nupu so mulekerawo okudira ku oyo mwana tumwagala ngo mwana wa fo wa ghetto Sugar. Neze nkubulira. Edachika satu. Nkubulira bulungi nyo. Nkubulira bulungi. Njola bamwe ebintu. Ngeri njola bamwe ebintu nange njwale. Kibedi. Edachika satu zibanyi. Satu
Satu edachika satu emu bili satu bwemba wano ntambula nituka alien skin wa dako ide venue ku venue ye uyabadde jo ne sagenze wachi sagenze osolo kubanga maybe wabadde oli bize ngokola ngoli musajja akola ekiro ngokola sawa abiri munya osobola okubeera nga muganda wange oba no music we takwatagana naye okubeera nga wabadde n'abalwadde jerega nga bw'oyagala nze nga mpa example nashuminga sagala kitwali si buli kyenjogera olina kitwala mbuwaosobo jerega nga bw'oyagala tebereza butebereza wabadde mukaaga osobola wabadde musebensidde nga togenda lwa mukaaga kucyakala Esikolo chisagenze, tuina gundi, tu, mkabanga kana katono, munaku entono nyuzino oba wikisebili, tufunye uzibu wenja ule nyo mu Uganda, okufa kulingaga kufabi, chibi, wachitagela. Nena fe chitulumanyo, echo, tetucha agama. Kakati gwesebo, ye ito mulonzi, nenga mudu, uli, kwetu, era nunda. Ndi mulonzi era nonda nega katugobo jano noyogera oyogeranga gundi oyogeranga spokesperson wachi wa gu NRM wuye amba dogukofu ekibina change sinaba kugera ku kibina change by the way first of all sinaba kuchogerako nzobedda njogera bogeze okusinzira ku bintu ebyabaddewo ngangeza ako kunnyonyola engeri ebintu ebisinga obunje byayogeroddwako ebya investing bo bulungi obukakafu bwabo twabifunye nga tugeza ko kubirambula nadala ku mukolo gwa jjo sinaba kugera ku kipa ku kiti ku pate yangi kubanga bwo kipa singani bade ku forum ya bya pate nalize ne njogera ku pate yangi ne wano sibade ku forum ya bya pate bade ntangaza butangaza embeera okusinzira bwe yabadde ku mukolo gwa jjo ngampa analysis okusinzira ate ne profession yange mwengwa ku bintu ebisinga obungi byembaddemu nga nkola ebyemikolo ebya events ebya entertainment mbaddemu ebbanga ddene nga nsobola okuanalyzing omukolo bwe gubadde mbadde mpa version eyange naye tekiŋŋaana kubeera nga ndiki nga gweŋŋaana okuwuliriza era kwe tusobola okutula bulungi nnyo ne tuwaya n'ompa ensonga z'oku lwaki oli munyiivu nnyo ku mbeera eriwo nenkuwuliriza there's no problem kyovola nkubuuzizza ogambye abantu babatta naye nkugamba mukituufu nange abafa nange mbasaasira era kinnuma nnyo kyovola ba gavumenti ekola mu ngwesobola okukwata abantu bonna abakola ebintu bwe bityo bwana Kibedi yes, abantu tebafa abantu bakiwa waliwo enjawulo wakati wa bafudde ne battiddwa enjawulo yamanyi Okay, ogamba abantu battibwa batya mu ngeri ki gy'oyogera mukama katonda penge yitoyo oyo musajja oyo John oyo muyite nze kankuvunajuda atandika okubuuza ebibuuzo ebyobattibwa batyaembadde yakubuuza abantu battibwa batya kubanga olinganga alinaye olina engeri gy'osobola okubanga ogamba abantu battibwa nze kakubuuza battibwa Oyangamba. Yakugamba. Munnange, bannange. Tubere mwako obuntu. Baba Kibedi, tubere mwako obuntu. Nkyali mukodomiwo. Tosala gamba nti kubanze ndaba mawulire ntera okulaba oba mawulire oba kiki nga bajakibone bagamba nti aba ekasese aba nti akasese abaana bafudde abaana bafudde abaana batiddwa waliwo enjawulo bwobuuza ebibuuzo ebyo buuza muntu mukyamu nze ndingamu na Uganda mulala atimes ebizibu ebigwawo mpuliriza poliisi byefulumya ne gavumenti byeyogera byempuliriza nze ebintu ebikwatagana n'okutta abantu bafudde simanyi naffe bituluma nga gwe omuna Uganda ali concerned
Nange bwemba mbibuza government. Nemba buza abantu webatibwa what's the problem. Netuli na investigation report ne fuluma amauli ne gatubulira ne tugamba police ne yogera security sources ne zogera ne tugamba yes tuchitegedde. Penge ninga la bieko bobi yangao. Ninga la bieko bobi yangao. Obanda bi ubi. Anyway. Wali bobi ya. Aha. Kati nze kankusibule ne simu yanga yine wedde ko muliro. Oh, I'm going to go to the next one. Ndimu wagizi wechibi inechi. Yeah. Kakati, mkwata fesi ya ngenga bujira bwano, ni njogera insonga eziru mabannansi, echo nchukoze, yensonga wachi ngami iti, njogera, nienga sigami iti, ndimu wagizi mutongo le. Ya. Yeah. Iri okay. Ange sani sokula wa mwami kilifu. Nyonga vi. Ya. Kali. Kilifu wa doko wa saga. Nsonga zino zijia mbalatu. Bobango ita ba. Ita kumato bagi no kugira kubintu. I don't think China Gambia bintu bitanse kuchuka kuda politics. Nze siri muntu wa discussing a politics. Muna asonyi waba naye mulekere okunkwasa bintu bya politics. Nze I analyze issues mungeri yange. It is my own opinion. Na ye bintu byetugeza ko okufighting for and advocating for especially on social media. Abantu abamu balekere kuba intimidating. Mumubere ne dobozi ya you have a freedom of expression and speech. Usobolo kosa internet no yogera no posting ku platform yo no yokola byoyagala isiyo platform isiyo page nebo jamu ku discussinga jangu boldly oyogera ebintu byo naye abantu betugeza ko kuwoninga mulekero ku intimidating abantu o intimidating omuntu omutisa oteka wembera abantu abamutemu bamanyi tuina faces ezimuka tunyumya bunyumya ngabo tubera wano just tinga tuli kamule tu sharing ideas lwakuba abantu obusungu babera nabo bunji mulabwena Mwena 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 kata kofila kaluwe geno kaye government geno. Kwa pipa, umami woyise waba ya kukugira vya bufuzi. Ya sirika. Sangala nyoku ingila nyumbi ya bufuzi. Zisoo gere la nyumbi ya bufuzi na vyeso nyumbi. Wanga sangala. Sangala nsosoboke vigambo. Nsosoboke vigambo.